Sheikh Lubega Sulaiman Gugwa abadde mu shukuru ya Zamzam Hijja and Umre Kagoma. Mwebajaganyirizo kuweza emyaka egisoba mu 15 nga batwala abantu okulamaga. Okusinziira ku Sheikh Gugwa ensimbi ezisabibwa okutwala abantu emeka. Zisobola okukendezebwako kiyamba okwongeza ku muwendo gw'abalamazi. Njagala kukwatagana na Seka Kayongo ono. Hijje kakaneko ono gy'abasuza. Chairman yagambye nti Sheikh Gugwe ategeezezza nti si kituufu nti yava e Kibuli. Wabula wabaddewo abamulwanyisa nga basinziira mu Uganda Muslim Supreme Council. Naye ngambo n'ebigambo gaabwe ebitawulwa kuvunaanyizibwa bye bituleetera onoono natayagala ono ate gwe abasiraamu mwagenda wala mu bigambo. Oyogwati. She Yusuf Kayongo nga yakulira Zamzam Hijja and Umra asimye government olw'okubakwatizaako. Ono atubulidde nti oluvannyuma lw'emyaka egisoba mwana ennyonyi ya Uganda Airlines yegenda okutwala abalamaze Mecca nga yasemba kubatwala ku mulembe gwa Amini. Era guno mwaka tugenda kutambula nga tukozesa ennyonyi yaffe ya Uganda twatalinze Uganda Airlines mu Hijja. Egenda kuyimuka Uganda ngedua ajisoma seka muna Uganda esituke egenebwe Makka. Watubate mtu kamu nyonyi nga sora kamu mtu chinyongera kumazi na yele mkenda kasa wa Uganda. Awagele Makka mkenda kuri nyonyi nga mwini muna mbu bobo ya mwati mwepe kuri yembu. Ati mwembera yemu, Supreme Mufti abadde mu musomo gwa abavunaanyizibwa ku zakati ogututenda kwebbiri ku ssomero lya Kakungulu Memorial School e Kibuli. Gy'asabidde wabeewo ekikolebwa mu kubangula abantu ku zakati. Ono agamba kimwewuunyisa okuwulira abagagga abamu okutegeeza nga ssente zaabwe eza zakati we bazizimbyemu omuzikiti. Newankubadde nga tebalina bwe bazibaze ne batawula sadaka na zaka. Ewula wakati wa zaka na sadaka. Oyo yankubidde simu nnaku eza ate nga wa mu Kampala. Seka na zaka yange newe nzimba omuzikiti nkole ntya oba nziteeke ku muzikiti mugambye zaka ne sadaka ki nekyo mugende nga musomesa abantu bategeere ebintu ebyo nga bikola ki ebitambula. Supreme Mufti era abasabye okubeera abeerufu nga bagabira abantu receipt ababawadde zaka ebintu nga muyina ebiwandiiko omuntu akwata zaka ye Gunoti kabutisi musawu. Tumwa risiti. Kama nyage nisi ni zawade, mkuna kundi stampu, ngusayi ni ingako. Nechi muzamu amanyi. Sheikh Abdul Hafiz Walusi mbinga ya kulira sharia. Bana basabi okubabe mizatabe sigwa. Nadala bwe batuka kukugabe ebintu byabafu. Seka asani do okubera anti wa mizi. Okubera anti tata ebintu byonnabyo nabyo nabyo ina kuto kujja konge tisera kituuse. Alina okubanga alina kye bayita confidentiality tekintu ekiri mu mikono gye akitwalanga ddala alina okukikuuma era nga alina kubeera nga akyatulobanga akyogerako mu kiseera ekituufu. Sheikh Habibu Luswabi bana abajjukiza okutandika okumanyisa abantu nti zaka esobola okuva mu bisolo n'ebirime kubanga bangi ku bo tebajjumbira kumanyisa abantu nti ebisolo n'ebirime bivaamu zaka. Miliyoni nga 18 okusingawo tuzugula obugaali tubuweereze kuba imamu baddeddemu amaanyi. Zaka erina obuzibu bwayo naye bwe munaava wano nga mugitegedde nti ennyonnyolwa abantu ne bagimatira bwe babeera nga bali 10 ne tumatizaako 5 tutandikire ku abo n'ataano ganajja ebintu ebyo mubirowoozeeko.